nsomba tugenda butereevu mu bibuuzo obudde bwaffe tebuba buwanvu emirundi egisinga. Omulabi wange omu yatuweereza ekibuuzo ng'agamba nti lwaki mugamba nti bayibuli egaana okuwasa abakazi abangi ate nga tulaba Yakobo ne Dawudi baalina abakazi bangi kati nate ye Solomoni teyamutaddeko naye yalina yali mu 10 kubanga oyo alabika ye yabakwatira bendera. Ekituufu tewannabaawo ndowooza musajja yawasizza abakazi bangi nga Sulemaani. So nga ate Sulemaani okuwasa abakazi abangi tekitegeeza nti bonna yali abamanyi. Abo bakazi 10 Sulemaani tawezaako yadde n'ekitundu kyabo yali amanyi by face. Sure. Teyabasinkana nako naamo teyabamanya nabbamanya nti bakazi be. Kati ate babbalibwako batya musinga. Eri ayagalanga okuteekawo emirembe ne Isirayiri. Edda. Ndowooza kati kiriwo nnyo. Peace treaties edda zaalingamu ebintu ebifaanako bwe bityo. Obwakabaka abakazi balinga ebimu ku bintu by'oyinza okuwaayo. First as leverage. Naye nabo balimba. Enonunula oluusi. Okututwalanga byamaguzi kyowanyisaganya nakyo. Abantu bwe balumbanga mu ntalo ne bayolayo abakazi be bayodde ne baleeta. Abakazi babatanga mu ntalo bayolanga bayoli ne basajja ne beetwalira buli omu n'afunako. Era mulimu n'ennabbi omu Buwarabu eyo mu biseera ebyedda. Nabbi w'amaanyi nno neeseemukiririzaamu nnyo. Yalwananga entalo ne bawamba abakazi. Bawamba abakazi ne babeera bangi ngate abasajja bali awo naye nga bawasa omu. Kyava abo bamagezi nagamba owaayi kaakati mulina eddembe okwefunirako asukka ku omu. Naye alina obusobozi. Ate alina busobozi kulabira mukazi tagezaako n'akwata ku bakazi abavudde mu ntalo awo. Saagala mubatwale kubawasa ate mubabonyaabonyeze. Nno si kwe kuva enkola eya leero ti omuntu awasa bana n'atalina busobozi naye ng'abawasa lwa mululu si lwakubeera nti abawasa lwa bbula nga nabbi bwe yali akyogera. Naye katuveege tugamba nti Sulemaani n'abamu teyabalaba. Teyategana bategenda babamuwadde babaleeta nobaita n'atamanyi na gye bali. Naye buli gwe baamuwanga oyo nga wowe awo yo mukazi wa kabaka naye nga bamu n'abaddu oluusi be babeetwaliranga n'abakulu babeeranga waawo. Naye mu bufunze bonna baali babe kubanga bonna baaweebwanga kabaka mu ngeri eyo. Naye tetuyinza nti ye still era yalina abasukka ku omu. So ekibuuzo kyabuuza lwaki mutugaana ekyo kikyamu. Lwaki mugamba nti bayibuli egaana kyokanga alabamu abalina abasukka. Ekyamazima si ffe tugaana. Si ffe tugamba bugambi nti bayibuli egaana. Sitwagala kubeera ng'abawaayiriza bayibuli oba okujoogeza byetayogedde. Bikolako Mbebbulaniya 13:4. Mbebbulaniya 13:4. Bayibuli yo kesooka eyogere ku ekyo then tunnyonnyole kiri kyagamba. Mbebbulaniya 13:4. 13:4. Otyo 13:4 agambye nti okufumbiriganwa kwa kitiibwa eri bonna n'ekitanda kirongoofu kubanga abakaba n'abenzi Katonda abasalira omusango. Alibasalira omusango. So obufumbo bwa kitiibwa eri bonna n'ekitanda ky'abafumbo kirongoofu kitukuvu. Era n'agamba nti abakaba n'abenzi Mukama alibasalira omusango. Si ffe twogera ne tugamba nti okuwasa omukazi asukka ku omu nti kikyamu. Bayibuli yennyini yegambye nti abakaba abo be bayingira mu bikolwa eby'obufumbo nga tebanaba kuba bafumbo. N'abenzi be bava ku bakazi baba basajja baabwe ne bagenda ku balala ne babaliga. Kati Bayibuli gyebegambye nti alibasalira omusango. Kakati ekyo omulabi waffe era yabuze ekibuuzo kino akitegeere. Tetuli agenesi bantu bawasa bakazi bangi. Tetubalinaako mutawaana. Ffe ng'abantu. Tetubalinako mutago. Oyagala okuwasa bakazi bo-10 ate nga nabo bakukkiriza ekyo kibeera mu ddembe. Naye kyotalinaako ddembe kye kigenda okuvaamu ng'omusango gutuuse. Omuntu oyina eddembe okukola by'owulira by'oyagala. Okuwasa bakazi bo 7 eryo ddembe lya buntu. Naye kyotalinaako ddembe na kusalawo kye kigenda okuva mu kukola ekyo.
kati ffe tubeera mu programu eno tuddamu kibuuzo bayibuli egamba kikwekyo bayibuli yeegamba nti omwezi alisalibwa omuki omusango kiwedde kyoyogedde kyomusumba kinzijukiza aliwo olunyiri bayibuli lwegamba ngeyogera n'abavubuka nebaga nti weeyagalire mu buvubuka bwe buli kyolaba okola naye jjukira eriyo ekiseera ky'omusango kyokka therefore obwenzi bugenda kusalibwa omusango era obugenda kusalirwa omusango ng'abenzi bazikirizibwa ebikula mu Bagalatiya Esulata Abagalatiya Esulata somawo olunyiriri osoma olw'19 19 agamba atya agamba nti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino obwenzi empitambi obwenzi kyatandikideko kyekiri ku lisiti waggulu ekintu kyayogera n'abaako ne kyasoosa omanya nti akubyewo nnyo mu njogera ya leero kale bw'agamba nti ebikolwa by'omubiri bye bino fast obwenzi ogenda mu maaso agambye nti obwenzi empitambi obukaba okusinza ebifaananyi okuloga obulabe okuyomba obujja obusungu empaka okweyawula okwesalamu ettima obutamiivu obutamiivu ebinyumu n'ebiringa ebyo nsooka okubabuulira ku ebyo nga bwe nasooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda tebalisikira bwakabaka bwa Katonda obwenzi buli omu n'obutamiivu buli omu kati twagala musumba ekyo tukimanyi simanyi oba tukimanyi kati omuntu bw'amala okusoma olunyiriri ng'olwo lwaki oddira bayibuli ogitiginye ogijjemu amazima nti n'omwenge mulungi ng'omaze okusoma ekigambo nti abagunywa tebagenda kusikira bwakabaka. Ebigambo ng'ebyo bituwa ekifaananyi nti bwe tuba nga tuyiga bayibuli mu puroguramu eno tuyiga bayibuli si kuddamu bibuuzo kyokka naye n'okuyamba atulaba okuyingira obwakabaka obw'omu ggulu yensonga lwaki ekibuuzo kimu tukimalako ebbanga ddene twadde tusoma olugi lumu ne tugenda naye tulowooza nti waliwo bingi ebyetoolodde ekibuuzo ebyetaaga okwanukulwa kati si kirungi kukwata bayibuli eno omuntu n'ogita ekigambo kiyita kutigiinya okugigezaagezaako okugisosonkereza ekukkiriza abakazi abangi anti musumba ekyo kiva ku ndowooza tulina endowooza olwo abantu abamu abalina endowooza omanyi tulina waliwo kye twogera nti whatever is in the Bible I believe ekituufu kati mu bayibuli eno olw'okubanga mulimu ba characters mulimu abantu abawandiikibwako bajjajjaffe nga baalina enkola zaabwe ne balowooza nti nga bwe baabikola ate nga bali mu kitabo ekitukuvu nti nabo bwe balina okubikola kati awe tugenda tuluvannyuma lw'okukiraba nti obwenzi Mukama ali busalira omusango n'okukiraba nti abenzi tebagenda kugenda mu ggulu tetusobola kugamba nti waliwo ekyawandiikibwa ekirala ate mu bayibuli ekigamba nti baligenda oba ekigamba nti tebalisalirwa musango abaffe bwe kiba nga tebaligenda katolo bajjajjaffe bonna baayogeddeko ate mu Ebbulaniya 11 babayita abatukuvu olw'okukkiriza Ibulayimu olw'okukkiriza Yakobo olw'okukkiriza Isaaka kakati ate kiba kitya tetutabusaawo banagera batya mu bwakabaka bwa Katonda ng'ate baalina abakazi abasukkamu kaka kino kirina okutegeerwa teweetagana kusoma byawandiikibwa bingi kubanga n'obudde tebutumala okusoma lifestyle ya buli karakita gye batuwadde naye tetulinaayo kwawo bonna abamenyeddwa eyawasa abakazi abangi n'abeera emirembe ekyo kimu katandikire ku Ibulayimu gwe yayogeddeko Ibulayimu yalekawo Salaayi n'agenda ku Agali ebyava mu Ibulayimu ogende wa Agali mawanga kwa n'olwaleero olutalo wakati w'Abapalesitayini n'Abayisirayiri lwava ku ekyo era bwe yamala okukikola teyakifuniramu mirembe nekimuleetera okunakuwala okw'ekitalo nekireeta esasagge mu maka n'aba nga alina okugoba omwana ne mukazi we Mukama n'amugaba omwana n'amufunira obulamu obubwe obulala Mukama n'amuwa omwana wano owuwe gw'ateeka okuba naye
n'amugamba oyo omwana mufulumye mu maka. Ibulayimu kirungi ki kyonna kye yafuna mu kufuna omukazi ow'okubiri. Era Katonda enkolagana gye yateekawo ne Ibulayimu ng'amaze okufuna omukazi ow'okubiri teyinza kukulaga nga bwe yakigaana. Muzungu tugiyita disapproval. Kubanga Ibulayimu bw'amala okuwasa omukazi omulala amugoba. Mukama ateeka omukazi amugamba ddayo osooka ozaala omwana oyo. Ate weewuunye Musumba ekikwewuunyisa Katonda yakiraba nga bakikola. Ekyo kituufu. Ne batuuka kumala kuzaala mwana. Kati namugamba ate mujje. Namugamba kati omwana mugobe. Mu bulumi obw'ekitabo I think ndoza yasooka amala okulaba consequences eziva mu kujeema. Afuna obulumi obuva mu kugaana ekigambo kya Katonda amulegeku. So Ibulayimu okuwasa omukazi ow'okubiri yali takikola lwa kwagala na kukkiriza Katonda. Yali akikola lwa kumujeemera na kugaana. Bajjajja ffe bano ab'endagaano enkadde baali bantu nga ffe era baalina obunafu obw'enjawulo. Ekyo tekibajjaako kuba nti baasonyiyibwa ne bakkirizibwa Katonda oluvannyuma lw'okwenenya. Ne wabula kibateeka mu kifaananyi ti bye baakola tetubiddamu. Kale nze kye nnina okuyigira ku Ibulayimu kwe kukkiriza kwe yayolesa ku lusozi Moriya nga awaayo mutabani we, so si kugenda wa Agali. Okugenda wa Agali yo si good lesson gye nnyinza kuyigira ku Ibulayimu. Akukiwali bwe njigira ku Ibulayimu kunsobize, bwe njigira ku nsobi za Ibulayimu nange nezikupa nzikole ate olomba mubi nnyo. Bwe nalwaga nti gundi yavuma abantu mu Bayibuli nange kanvume. Why do you learn ng'oyigira ku bad example? So Ibulayimu yali muntu nga ffe naye bwe yafuna omukazi ow'okubiri biki ebyavaamu tewaali mirembe. Era Katonda n'alaga disapproval ng'amugamba agoba omukazi n'omwana. Lwaki yabagoba ng'ate Katonda akikkiririzaamu era ng'akiwoomerwa. Kale katuve ku oyo tugende ku Yakobo. Katugende ku Yakobo. Yakobo ye yagenda kuwasa mukazi omu Laakiri. Abaali awo emyaka 7 gigenda okuggwa nga bamusibye Leeya. Oyo teyamweyagalira. Amazima. Oyo teyamweyagalira. Ate na mu kiseera ekyo Laakiri bw'amala omufuna ate nga n'okuzaala kwennyini Laakiri takola ki? Tazaala. Laba Leeya bw'azaala ate bamugattako n'omukozi. Amazima. Naye n'atandika naye okuzaala ku baana. Naye n'aleeta owuwe. Naye n'aleeta owuwe naye azaale. Ne bafuuka bana. Bw'otunulira situation ya Yakobo mwafunira abakazi bonna talinaamu na decision etegeerekeka. Yakobo teyakeera ku makya n'agamba njagala abakazi bana nga bannaffe abamu. Kale yabuuza ekibuuzo. Musumba muntu ayinza okeera ku makya neyeesa. Yakobo yeesanga mu mbeera ng'abakazi ali mu bana. Naye nga si kiteeketeeke talina we yakisoma, Mukama si yamutumye, naye olw'obuwangwa obufuga n'embeera eziriwo ne situation mwali kubanga ali mu buwaŋŋanguse. Yafundikira ali mu bakazi bameka? Bana. Ekibuuzo kibuuza abakazi abana bonna Yakobo be yawasa yafuna mirembe ki? Abaana be yabazaalamu baalwana entalo. Ebika bya Isirayiri 12 byonna byafuna ebikolime bimu kuva ku baana abo. Abaana abo ne baddira Yakobo okutambula ensi yonna nga talina butuuliro kubanga baagenda ne bakomola ne batta abasajja abaasubira ku mannyina abo Dina. Twogere ki ku baana ba Yakobo ne bakazi be? Singa yali asobola okubasuula n'okubata Yakobo yandibasudde n'asigaza Laakiri yekka n'abaana be. Era yatuuka okufa ng'alajanira baana be. Kati wali Yakobo kye yafuna mu bakazi bangi. Era ne Katonda teyalaga approval, Katonda yalaga disapproval. N'alaga nti Yakobo kyakoze is not accepted in my sight. That is why he's going to suffer with his consequences. Kale tuveeyo tugende ku Dawudi. Te Dawudi. Ennyumba ya Dawudi yasikira ekitala lw'abakazi bangi. Dawudi ekyamusuula mu bwakabaka bwe bakazi n'abaana be ne balyoka batandika okuzaala abaana. Abaana babo ne beeyendako. Amazima. Ebyo ne biva mu bakazi bangi. Kiki Dawudi kye yafuna mu kubeera n'abakazi abangi? Talinayo n'eki. Kakati tubuuze ekibuuzo. Tutandika okukopa ebyokulabirako ebyo. Naffe abakristaayo ate tugambe nti Dawudi yawasa nga tumaze okulaba n'ebyavaamu. Anti Bayibuli etugamba nti byatuwandiikibwa bitubeerera ekyokulabirako tuleme kugwa mu nsobi ezimu. Kale ate nze nnyinza atya Sebaggala n'oyo atulaba atugoberera okumugamba nti labira ku nsobi z'abali. Okuwasa abakazi abangi yalinga nsobi. Kati tuyinza kulabira ku nsobi.
tuyina kulabira ku byakulabirako ebirungi. Therefore yabuze ekibuuzo kino nga tugenda okifundikira akitegeere. Tewaliwo kalungi konna n'akamu yadde approval ya Katonda gye yakola eri abasajja bonna abawasa omukazi asukka ku omu. Buli maka gonna galimu omukazi asukka ku omu mbiranyi. Ne bwe yogera ku Kaana yazaala Samwiri ne Penina ne baawaabwe. Walongwe nawulirako ye yabyenenya n'agamba obeera n'omu n'akuba by'omutwe ababiri mbagazaze. Kale mu bufunze kye tugamba nti teyali muteekateeka ya Katonda omusajja okuwasa omukazi asukka ku omu. Okuva ku lubereberesi bwe kyali bikulako mu Matayo 19 olw'omunaana. Matayo 19 somo nga tumaliriza. Matayo 19 olw'omunaana agambye bw'ati. Otyo agamba nti n'abagamba nti atya olw'obukakanyavu bw'emitima gyammwe Musa kyeyava akkiriza mugobenga bakazi bammwe, naye okuva ku lubereberye tekyali bwe kityo. Okuva ku lubereberye obukakanyavu bw'emitima gy'abantu, okweyagaliza obutakuta omulugube gwe gutuleetera ebintu ebimu okulabika ng'ebiri nnomo kati ng'okuwasa abakazi abangi. Naye ensibuko yakyo teri mu bwa Katonda, erimuze sebagala era nga mama bobi ate na banono ani ate nono kati omulugube n'okweyagaliza n'obutamatira n'obeerawo ng'olookalooka ebituleeta okuwasa abangi. Naye tekiri mu nteekateeka ya Katonda kuva ku lubereberye. Tekibangawo never. Olw'ensonga eyo tulina ekyokulabirako ekyaffe kimu. Nonyerwa njagala okusembyawo ku kibuuzo kino. Bikula mu kitabo kya gundi kya Peetero ekisooka 2:20. Peetero ekisooka 2:20. Ayogera atya ku nsonga eyo? Peetero ekisooka 2:20 agambye nti kubanga ekyo kye mwayitirwa, kubanga era Kristo yabonyaabonyezebwa ku lwammwe ng'abalekera ekyokulabirako mulyoke mutambulirenga mu bigere bye. Bikula ne Bebulaniya 12. Olusooka n'olwokubiri tuzigatte wamu tufundikire. Bebulaniya 12 olusooka n'olwokubiri. 12 olusooka n'olwokubiri agambye nti kale naffe tulina olufu lw'abajulirwa olwenkana awo olutwetoolodde, twambulenga buli kizitowa n'ekibi ekyegatta naffe, tuddukanenga n'okugumiikiriza okuwakana okuteekeddwa mu maaso gaffe, nga tutunuulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutukuza waako, omutuukiriza waako. Nga tutunuulira ani? Yesu Kristo. Wali atugambye yatulekera ekyokulabira kutambulire mu biki? Mu bigere bye. Kati ffe Abakristaayo twagala okwanukula yabuuza ekibuuzo kino. Ssebo oba nnyabo ffe tulina kyakulabirako kirala okuggyako ekya Kristo. Ibulayimu bye yakola, Isaaka bye yakola, Yakobo bye yakola bitubeerera kyakulabirako mu bulungi mu kifaananyi ekyebyo Kristo bye yakola. Abakristaayo tebagwanidde kutunuulira Yakobo olwo balyoke bamanye ekyokukola n'ekyobutakola. Abakristaayo tebagwadde kutunuulira Ibulayimu olwo balyoke bamanye kye bateekwa okukola n'obutakola, kubanga abo bonna baali bantu abajjudde obunafu nga nze. Amazima. Ali omu yekka Yesu gwe tuteekako amaaso gaffe. Baba teyawasa bakazi bangi ng'era teyayigiriza nti mubawase tekyetaagate kirala. Olwekyo ffe tutunulira Yesu yekka. Omukulu w'okukkiriza kwaffe ate ye mutuukiriza waabwe. Yesu omusumba we tukomye ng'ogambye nti nno Katonda yatulekera ekyokulabirako era Kristo yajja okutufuukira ekyokulabirako mu byonna.
era n'ogamba nti ye gwe tuba tutunuulira naye musumba bwe nsoma ebyawandiikibwa Kristo teyalina mukyala kati ate ye atubeerera ate ekyokulabirako nga tetulaba nti yakuba embaga ekidaala nekikola Kristo teyalina mukyala naye yayigiriza ku kuwasa n'obufumbo okuba nti teyalina mukazi tekitegeeza nti yali talina kumanya ku ki kyetwandikoze nga tufe abawasizza so okulungama yakuwa so nga ate n'okuwasa n'okufumbiriganwa ye yakiteekawo okuwasa n'okufumbiriganwa ekisooka ye yatandika amaka mu lusuku Adeni so okubanga teyawasa tekitegeeza nti tassa kitiibwa mu bufumbo amaka ge yatandika mu lusuku Adeni ekibuuzo kibuuza gaali gafaanana gatya ekyokulabirako ekyamaka Yesu kye yatuwa mu lusuku Adeni kwe kutonda omusajja n'omukazi n'abateeka wamu ne bafuja bagamba nti omusajja kyanaavalenga kitaawe ne nnyina so si abasajja omusajja kyanaavanga leka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we so si n'abakazi kati dizayini eyasooka Yesu gye yatuwa ku maka bwe gandibadde ey'olusuku Adeni yateekamu omusajja omu n'omukazi atya kati buli awasa ateekwa koppa ekyo kati atakoppa patani eyo tubogeddeko wano ebyavaamu wabiraba n'abaliwo kati nno abaliwo kati buli aganya okukoppa patani eyo musajja omu na mukazi omu kyalimu yakimanyi kyalimu yakimanyi era naye asobola okujja temusumba ndi mu kintu naye mukama bw'anaakintaasa akajja kuba nnyambi so that is the design mu bufunze Yesu atuwa ekyokulabirako bwe yatonda amaka agaasooka ekyokubiri bwe yatandika okuyigiriza ku maka naye yagayigirizangamu nga mulimu omusajja omu n'omukazi atya newankubadde Yesu teyawasa kubanga Yesu yali teyeetaaga kuwasa ku nsi Yesu yalina omukazi Yesu yalina omukazi yalabirira bikula mbefeesa ate batugamba bikula mbefeesa osome mukyala wa Kristo Abefeso agenda namukuba embaga nno Bayibuli etubuulira Abefeso mmeka Befeso somisula 5 olunyiriri ku lwabiri awo sirwe lunaatuwa amaanyi awo abiri agamba 5 abiri agambe nga mwebazanga ennaku zonna olwabyo Abefeso sura ya 5 kaiso mu lwabiri mu ebbiri abakazi muwulirenga babbammwe nga bwe muwulira mukama waffe abakazi muwulirenga babbammwe nga bwe muwuliraani mukama waffe genda mu maaso kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we era nga Kristo bw'ali omutwe gw'ekkanisa bw'ali omulokozi ow'omubiri ye yennyini Bayibuli egambye nti abakazi muwulirenga baani babbammwe ng'ekkanisa bwewuliraani mukama waffe abasajja mwagalenga baani bakazi bammwe nga Kristo bw'ayagala ki bw'ayagala ekkanisa ekkanisa ye mukyala eri mu kubikkulira gw'ayogerako nti embaga ennene ey'obugole nga kiringa omugole ategekeddwani ekibuga nga kikka kakati Yesu Kristo kanisa ye kanisa y'abantu abalokoleddwa okuva mu bubi ekidala mu butongole nga amaze kulokola obuyizo kandi Yesu Kristo alina mukazi nange nesonga embaga eyakakajenna tusaba Yesu Kristo afuke bbaawe amina afuke bbaawe kubanga ekkanisa ye kati Yesu yayita kudda kuno azaala abaana azukuze abo yayita beetaaga Yesu abaana abazaala naye abazaala kuyita mu kkanisa buli akkiriza n'abatizibwa oyo azaaliddwa nga mwana we olukusa okufuuka omwana nti abo bonna abamukkiriza yabamusembeza okubafuula abaana baani abaana ba Katonda Kristo yayita yeetaaga ate kuwasa kuzaalira wano ayina ekkanisa ye mukazi we ezaala n'abaana ffenna mutuli it's a blessing ate twagamba wano nti Katonda tazaala nga ffe bwe tuzaala atazaala nga ffe ne Kurane bw'egamba gyagamba bugambi nti bba ne kiba kiri eri Katonda okwefunira omwana baga nti Mariyamu b'olubuto ate ani amubuuza ekibuuzo agamba nti enjuba beerawo neebaawo agamba nti amazzi gaawukane ne gaawukana n'agamba Mariyamu bba n'olubuto ne lugaana ate luyinza nannyini buyinza nga ayogedde ekyo tekisoboka